Ako Masaka Kids Africana amachago na kolwale batonye ku chisawe ntebe erembera nga wesodo kubatenge etambula muchivuga Masaka batuseho sawanga zibadenga 5 sawanga 5 ezemisana monteka tekeyo batukide ku hotel jibaita hotel next muchivuga Masaka aba Masaka Kids Africana tunyimiza munabo embera nga wesodo kubatenge etambula Togende kone manager Spark atubulira olugendo nga bwerubadde nebaza abawagizi bonna abasobodde okubatenga babeeredde babagoberedde abasobodde okubatenga postinze ne basobola okubatenga bongerayo amawulire oba oli awo ag'ekibuga Masaka kubanga kino balaze nti bakikoze tebakikoze lwa bonga bo bakikoze olwa Uganda olw'ekibuga Masaka ne balaga nti ebitone bingi nnyo ebikyali mu ghetto oba oli awo bikyetaaga okukwatwako abantu ab'enjawulo Nebasaba abayinza okubatenga bayambako kubaana abageto oboli awo omuli tugeze abakulembeze mu ggwanga Uganda n'ebitundu gye tuwangalya naddala ekibuga Masaka abaana bangi balina ebitone ebyenjawulo beetaaga okukwatibwako olugendo lwabwe lubadde lulungi nnyo balambudde ekisaawe ekya Kampuno oba ekya Barcelona ekisaawe ekyo oba okimanyi bulungi nnyo enteekateeka ennaku zino bali mu kizimba bakirambuddeko ne basobola okubatenga bagenze yonna yonna buli ewali fasite y'abannaffe aba Barcelona ne balambulayo balambudde ku wali zi Champions League zino zimulaba ebikopo byonna Barcelona byali ewangudde batuuseyo ne basobola okubatenga babatendereza bagamba nti omulimu gwasobodde okubatenga bakola mbaana manager Spark bamwebazizza mu nteekateeka eyo nga bwesobodde okuba atenga etambula president wa Barcelona omukulu gwe bayita John Laporta yasobodde okubatenga alambuza abaana bano omwana gwe bayita Prince Mr. Masaka bamutuusizzaako mu kisenge omukulu gwe bayita Messi bw'oba omanyi ebyafaayo by'omupiira ng'owulidde ku linnya lye bayita Messi abaana bano baalambuddeko ku kisenge Messi gye yali asula kati nno abalambuzi bava mu nsi za njawulo nga basasula ne bagendamu ne basobola okubaate nga baalambudde Messi we yasulanga gwe atamanyi byafaayo bya Messi bitonotono izo binoonyerezaako y'omu ku basajja abasinga balando ayina 8 World Cup aina yemu Champions League aina 4 nebirala bingi nnyo asobodde okubaate nga abikola Messi kati bagenzeeko mu kisenge kye kyali asulamu mu Barcelona kuba kati kyafuuka kya bulambuzi omukulu oyo abaana Masaka Kids Africana batuuseeyo batuuseko ku Academy ya Barcelona La Masia batuuseeyo ne bagogerako ne bakoca ab'enjawulo ne bogerako n'abazannyi ab'enjawulo ne banyumya nabo ne bagamba nti endongo y'abaana bano badde bagyagala era nga bagiwulira bakoze nabo bafunye ebirooto eby'enjawulo kubanga n'abazannyi nabo kyabawadde vibe ey'amaanyi ne basobola okubaate nga bawangudde omupiira ogwabadde ogwa Barcelona ne Valencia gwawedde 4-2 nga Barcelona ewangula ekyenjawulo ekyabadde mu lugendo luno mu kisaawe awo ku Barcelona awo enkuba ebadde erudde okutonya n'abaana bagenze Masaka Kids Africana b'emikisa bagijje Masaka enkuba ebadde erudde okutonya enkuba yatuuse yatonye n'etonya omupiira ngenda kutandika ne bagamba abaana bati tugenda bateekamu kuzannya bayinza okulwala katona nakola ebyewuunyo ddakiika nga 10 ng'omupiira gugenda kutandika enkuba n'ekya ne baba performance ne bayimba ne basobola okubaate nga basanyusa abantu baabwe eteekateeka wesobodde okubaate nga yatambudde ebirala byonna ojja kubaate ng'omanyako olugendo lwabwe oluddako bagenda kudda ku nnyonyi bagenda Dubai waliwo gye bayita Sharjah Kids Festival eriyo nga 4-5 eriyo egenda kuva nga 4-5-6 paka 8 ayo festival ya abaana abawangalira mu Dubai awo kati abagenda okubasanyusa era beba Masaka Kids Africana mu nteekateeka eyo president wa Barcelona Joan Laporta yasubiza abaana bano mu nteekateeka eno nti Barcelona nga bumanyi nti bayinza okugula bw'ekisaawe kino mwaka gwa 2026 basuubirwa enteekateeka eno naba zitambudde bulungi kubanga abawagizi bagambye bajje nga bagulawo nnuka Kampuno sobole okubaate nga kitambula ekyenjawulo basobodde okubaate nga bingi nnyo babituuseeko gwe gy'onoonyeza autograph y'omukulu gwe bayita Zavi bonna baziina ejjaze wano mu Uganda tuyinza okuba tetulina mwayina oligino jjaze bayinza okuba mwe bali naye nga be batono jjaze ya Barcelona eri oligino ngikutteko ne ngirabanako ne njambala namu era njiina okitegedde kati embeera bwe yasobodde okubaate nga etambula
besi mienyo abazanyi wa Barcelona baso wado kubatenga baba agadenyo abana bano olwe nsonga ntibali tewamanyi tifaso bulo batu ukirida awono umanyira anti tuine bitone atenga mu Uganda tetumanyi chinene chetuina bebana nabo abaso wado kubatenga bachikiride ekibuga Masaka Uganda eda twebaza banafe abama banafe aba hotel jibaita hotel next ekibuga Masaka omukuru Segawa owa Segikene yasobodde okubatenga yabaniriza wabadde breakfast awo wesobodde okubatenga entambula banafe aba Masaka Culture Resort omukuru JB yabawadde entambula etambulira mu abalambuzi okuva Entebbe mpaka mu kibuga Masaka awone enteekateeka nayo wesobodde okubatenga entambula ababereddewo ekibuga Masaka mu bawagira abo banafe aba Culture Resort aba hotel next mu nteekateeka eyo nga bwesobodde okubatenga basobodde okubatenga balaba omuwendo oguli mu baana bano abasobodde okutunda ekibuga Masaka